kakati ni naka video kena ba playing ila. Njagala mukawulire. Ebintu bino naka playing ze yesterday. I mean few days ago. Bwenalaba chino chikatumba wamala. Imagine katumba wamala. Gogo babidi paid. Okuwe ranga you talk and you act stupid. Katumba wamala bakusasudo okuwe rango ngoyogera. Ebyobu siru. Noku acting ebyobu siru. That's why you end up. Ngebintu byoyogera tebiina magezi. Tugenze maso. Ekirese wukule mkwataga naba security Masaka. Tribalism. Naga nti tuweza kudira Masaka eri Mboganda. Noga nti adumira enkambi ya majali wo. Ye kasijagirwa. Ye brigade ya Deus kwesi kasande. Nga RCC aliyo ye Fredi wa mwine. Ninga dewe nga RPC ye Enoka Abaine. DPC ye vya Ruhanga. Riso ye Kandiho Andrew. District side Mubangizi. Osi stationi Bwabaje. Community liaison officer Nuwahereza. Osi fire Turinawe. Osi webuunga Owesijire. Regional CID Mugisha. Diso Musimenta. Osi Nyendo Arinaitwe. Ulira abantu abo temuli nomu bwe mwangala ku playing a tribal cards ate fe we are better than you guys mugenda mutunulire ba PPS ba permanent secretaries mugenda mutunulire eddwaliro lyemulago abantu bwe mwafuula ba doctor ngate si ba doctor omuchitegere kakati tugenze twabade tuli yao nga muganda waffe lutamaguzi semakula asimbudde kasira nyo musajja gwe jeno oli jeno mulamba mbonge chochimanyi ososola mu mawanga gwe mukazi wa kyaguranyi muganda sebo jeno Katumba Wamala mukazi wa kyaguranyi asosola mu mawanga ye namakula mukazi wa kyaguranyi namakula i muganda nedda ye babura nedda ono jena akugamba gwe batumye kuba batumaba basajja abakulu bora babata kyali nansonyi atena mwete musola bagamba mbugende eri mugundi kubanga we know Museveni's calculations gendo otambulie ku tribal cards ngobote kye yakolanga obalagenti abo basosoze abo mu Western Uganda bwe balonda mwami Museveni they are not tribalistic abawo no mu Buganda bwe balonda Kyagulanyi they are so tribalistic era nakusasi gwe musajja mukuru jeno Katumba Wamala ebyo bwe bakutuma babitume batabani babwe nkugambye okumanya Kyagulanyi is so tribalistic mukazi we yawasa muganda ye namakula bandi nubianili nkozi yedira butiko rubongo ya wamamba bambi rubongo ya wamamba sekulitare jenu kati ebyo byonna ebibozi byamwe mugenda obireta fenga tumanyi and we know your calculation ona kugamba kati mbadde maliriza calculation bano basasudde sente media across the country ntiraga buli awagira Kyagulanyi is a tribalistic party olokuba chi anti obali ye kadi yabwe lwachi ekibiina kya NUP stroke people power bemuvuganya balowooza nti mwe muli basosoze mu mawanga anti it is a program bana abasajja tusobola kubategeera nkugambye ne jeno omulamba nga ate takimanyi nti neyamuwonya okufa yalina wa nupu okimanyi omuvubuka eyakuwonya gwe jeno manyo ndaba yali wa nupu we wali okaba omusayi kugwamu eyakuvuga ku piki yali wa nupu si bano bano bootendeeta boolowooza nti bakwagala bano si bantu nkuwulirako bino bye bakutuma mbugenda olage mbusimanyi Kyagulanyi tribalistic mukazi we yaani erinnya lye nange nkubuulira erya mukazi wa Kyagulanyi olyoka otubuulire nti ali tribalistic so ffe ebyo byonna tubiraba mbu omukulu agezaako okukola ngaobote yakolanga mbu nupu oba President Robert Kyagulanyi ali tribalistic abo baganda no you kose eriwo mu ggwanga si abaganda ffe twabagamba nti oba oli munyarwanda ng'okkiriza nti oli mu Uganda oba oli mu Soga oba oli mu Kiga oba oli mu Nyankole ffenna we want a better Uganda
era teri agenda kutambula kukuba bakubuze nchowayo eriyekuba lyoraga kenna kaseke awo wayitawo munyankole awo munyarwanda fena tukozesa amakubo gatya gegamu n'omunyankole bw'ogenda mu ddwaliro oba oli munyarwanda oba oli mukigo batolina oba oli musogo batolina nanka teri asooka kubuza nchowayo oli waggwanga kikuwe ku ddagala lino lino lyabanyankole lino lyabaganda kati regime bw'ebanga etambula nga tekyalina kyesuubiza bantu etuma basajja bakulu ngabo some of them are senior people. I don't respect some of them because you have accepted to be used naba bakoze sogendo okubala but they don't use their children, they pick them, hand pick them kubanga bobebwe mubera abayala abamu enjale bakoze seza bingi nokunganya bino nokunganya bine baka akijja kuwayo kano gendo uise statement nkugambye gwe oli akugamba nti nupu eri tribalistic nze ndi wa people power siri wa nupu nkugambye nti okumanya eri tribalistic nupu kyagulanya oli tribalistic nange nzikiriza gwe kyagulanyi sentamu mukazi wo yennamakula yennamakula sekulitale jeno w'olubongo ya yensubuga nkulagako bulazi. So these people have been fooling Ugandans, especially spokesperson, now. The greatest spokesperson. Spokesperson, deputy spokesperson, wanupu. Why is wamufumbiro? Oyo wananko oyo. Oyo wafumbe yeruwama. Onare, wakuze. Gatuge na kuso, gatuge na kogerako. Obuwanguzi wa NUP mo Central Region. Buwebu jibatiza mkusoso ze wama wanga. Aha. Museveni buwa wangu lerie wabu Western Uganda. It's okay. It's not tribalism. Chagulanyi buwa wangu la wane wabu. That is tribalism. Fetumanyi nesente mkuru Museveni zata demu mwa bloga. Sibuli gwora wanti harimu nupu is supporting nupu. Oba people power. Some of them are babalese at this time especially. Yes, kakati awosaga la kubadiramu. Bana Uganda banange, Uganda jetuleta. The Uganda we are bringing, Uganda jetuleta, is the Uganda. Uganda jemwakiriza buli muntu yenna atenjagala okubagamba nti waluwa amateeka getugenda okutransforming Uganda ngolaba omusajja omuchina nga naye munna Uganda waluwa omuntu abeera munna Uganda by registration njagala okubagamba ofuuka munna Uganda gana amateeka gano ngamanyi osobola okubeera munna Uganda by birth nga bakuzala buzazi nga bakuzalide Uganda osobola okubeera munna Uganda by kino bakiyita batya mu luzungu nga bajjajjaabo ne bajjajjaabo ne bajjajjaabo ne bannayujjajjaabo nga banna Uganda osobola okubeera munna Uganda by registration kati ne Museveni oyo omulaba bw'abanga yayita mitendere emituufu kubanga Museveni jukira wajje Uganda ng'oyina emyaka 18 naye bw'oba wayita mitendere emituufu kati we tujjako gavumenti tugenda kuddayo tukuscrutinizing oli munna Uganda mwemwennamwenna baabeesige muli banna Uganda naye bw'ekikakutanda n'obeerawo nga okay wajja kubeerawo immunity wajja kubeerawo immunity kubanga waliwo bannaffe be bajja e Rwanda waliwo bannaffe be bajja everywhere ne babayiwa obuyiyaawo kati tubazaddemu tubakoze ki naye bw'oba anyway bijja mujja kukola mujja kubiraba byonna byonna bye bijja bannange mbasaba ekigambo kya tribalism kibi nnyo ekigambo kya tribalism kibi nnyo bw'osanga omuntu yenna yenna mu Uganda niwankubadde even if ne bana abasajja abasiba batutte enkya n'eggulu we welcome them. We will have rehabilitated them. Okay, wama by descent. Osobola okubeera munna Uganda by descent. Osobola okubeera munna Uganda by birth. Osobola okubeera munna Uganda by registration. How much they get? So, bana abasajja abatu driving ne zino tribalistic card. Olw'okuba babuliddwa kye bagenda okukola. Babuliddwa bye batugamba. Therefore, batandise okubeera awo. Nga batuleetako bino bi tribalism kyagulanyi tribalistic abantu bannopo bali tribalistic ate mbagambye ne muno mu diaspora
mulimu abantu we muulira bannaffe abalina amannyama aga amannya ago ge muulira ago n'owulira mbu omuntu bamulina gundi sijja kumuyisa wala. Waliwo abantu abali against alina byona Hamani. Waliwo abantu abali against Hamani alina byona ne mutamanya nti mufa ate mulimu abantu abakyamu ennyo. Gashumba oyo gwe mulaba yali yeyita Kasumba. Gashumba nabagamba wano mu muntu agingire agende Masaka secondary yakolera senior 4 ye certificate ye ya nkino njagala mu kimusabe. Gashumba oyo mu musabe certificate ye ya senior 4 bwabanga yagituule Masaka erika amannya Kasumba. Gashumba yatandika ebintu bino ebyaki ebyebigundi ate njagala obagamba nti there are a lot of bannayuganda of Rwandese origin. There is a lot of bannayuganda of Rwandese origin abataagala kasasiro ono yenna yenna. Kyovola banga navayo ne mbasaba bannayuganda bannange abayima bannayuganda bannange abatoro abalaalo. Bana Uganda bannange abali bana abasajja bano bwe mulaba abo bakandiho bwe mulaba abo baani ba Romushana bwe mulaba abo abesibye muveyo mu badenouncing nga ba Patricia bebavayo wano ne baba badenouncing seungo mulaba memba of parliament yawo mulamba kuvayo yakugamba nze ndi musajja munyarwanda of Ugandan origin.